Tugenda kwogera naye ebigambo, agenda kukubuuza. Nyabo, tukwaniriza, buuza ku bantu. Ah, sebo, neyanziza nnyo okunkyaza. Gyoli gyoli? Gyendi, gyendi, ombuzeeko Ensi nnyo. etambula? Era si nnyo. Bwenkola kino mba nkoze eki? People power, power. Ayima. NUP everywhere. Yali tenaba kujja nga kino tekiriiwo. Nyakulamusa Bannayuganda mwenna abatulaba ku mukutu guno. Tubeebaza abakola emirimu emirungi. Twebaza Katonda akuumye ensi yaffe ng'eri wamu. Twebaza Katonda atutonyeserezaayo enkuba eno, kuba omusana gubadde mungi. Ensi yaffe kyeyawukana ku nsi endala. Eri gifted. Omusana gubeerawo, enkuba n'ebeerawo. Buli Munnayuganda alina waasimba ekikolo kya muwogo, tukusuubira okuba nga wakitaddeyo dda. Buli Munnayuganda alina waasimba omunwe gwa kasooli, gw'oyimirizaawo ensi eno. Ennaku zino Uganda yakyuka, abali abangi okusinga abalima. Tegeeza abalima twongeremu amaanyi oba mwongeremu amaanyi okulaba nti ensi yaffe ebeera mirembe ng'ate si ya njala. Yeah. Ah, tuli mu Uganda, naye bannabyafuzi, lwaki bannabyafuzi abasinga bali mu kudduka mu Uganda? Uganda Ani tetebenkedde. Naani abadduse? Semuju yagamba ali mu buwaŋŋanguse, naye akola ekisoboka kyonna okulaba nti ajjako nakyemalira. Ensi yonna kasita ebeera ya ddembe, naye babeera baana waka. Omulala ayinza n'okutuula wansi naye ng'entebe weeziri. Omulala n'asalawo naye baka ku kitanda nga talidde, kubanga amaka ga ddembe, tegaliina agambako. Kakati wano eggwanga balifudde lya bubadi. Kati Semuju amaze wano emyaka 15 nga mubaka wa paalamenti. Ani yamugobye? General Museveni. Yamugobye? Ne mutabani we. Semuju, CDF. fuluma ogende. Embeera yagiraba nga tajja gisobola. Mbeera ki ng'agimazemu emyaka 15, nga yajja mu nnaku muzibu ng'ava Lwengo? Naye Sooka obale sente zokka zasasuddwa mu myaka 15. Yagenda okujja nga munaku, kyogamba? Ate yalina kaki? Kubanga yali mu Monitor ng'afuna akasente Monitor ke. yali egaba sente mmeka? Ng'omwana asomera wano ku Emitwalo international school 20. eno eri wano wano nga ku police Nga wodi gweomulaya Kampala. weyagendera ng'avudde e Lwengo, yalina omwana. Embaga gyakoze wano jjo nga mubaka wa paalamenti n'azaala obwana. Naye Omanyi nti alina abaana bali mukkirizanga university. bye mulidde. Alina abaana bali ku university. Eh, kati ekyo kibi? Nange nina abali nina n'abamaze university. Kitegeeza nti agenda okujja mubaka wa parliament ng'olwedde Ne yazaala bwoba dda munaku abaana. ng'osobola okuweerera omwana wo, osobola omuweerera, naye tukkirize nti embeera yakyuka. Miliyoni 55 buli mwezi okumala emyaka 15, gwozimanyi? Bafuna 50. Omukuto gwe gumusumbwa naawe. Ii, tosobola kwogera bw'otyo. Anti Omuntu ali mu bw'aba alina ekyavunaanibwa, lwaki teyagivunaanibwa mu myaka egyasooka? Ababadde bafuga era si be bafuga? Be bafuga. Mwayi Museveni yakyuse. Gwe omusajja akumaze emyaka 15 ng'oli mu kugaggawala, lwaki oyagala okumuttira mu wiiki emu? Tunyonyole. Bagamba ekyamuddusiza ali ku lisiti eyaba agenda okutuula mu nkwe ez'okunoonya pulezidenti, bamutta batya? Gwe omusajja akugaggawaza, akuuma ebibyo, lwaki gwe oyagala afe? Naawe kinyonyole. Kale bakuwaana eggwanga lino oli abasemuju bakoleddemu ebintu ebisinga n'abawagizi b'NRM. Olowooza ebintu ebyokufa bitwala eddakiika mmeka? Ah, Eggwanga lino dakiika ntini okudobonkana nnyo. liddeyo ku zero litwala bbanga ki? Lwaki mwe bannaggwadde abagaggawadde ku mulembe gwa Museveni gwe muvuma, ate mwe mwagala ensi eno etabanguke? Gwe Semuju obadde owangula akalulu buli kaseera. Kati ki ekyaganya okuwangula neyakuwangudde si bwNRM, musisi wa NUP? Abantu bakukooye, banoonya koteeka kotadde ku ground, tewali. Naye gwe ng'omuntu wagaggawala dda, lwaki oyagala gavumenti gy'ofuniddemu emirembe efuuke zero? Gweomanyi nti okutta omukulembeze w'eggwanga kyokka kisobola okuteeka ensi mu kizibu? Ensi etabanguka. Kati lwaki mutuboyambo yadduse? Yadduse biki? Oli alina we yeewogomyako nga era mukuba ngalo. Yadduse bamukoze eki? Walabyewo poliisi ya Uganda ng'emunoonya? Bwe yali agenda ku kisaawe yafuluma bulungi n'asiibula mukyala we ng'agenze mu Makka. Okubuzaabuza okwo kw'abannabyabufuzi ba Uganda batategeera. Wacha wewe, nkikomezaawo. Gweolinga agamba nti tewali amunoonya. Ate ani Wadde ng'okomawo mu wamuwuliddeko nsi. nga bamunoonya? Olaba agamba n'ogamba nti ne mu nsi gye ndi sisobola kwogerayo. Omanyi nti omuka tegunyooka nga tewali muliro? Yeekengedde ki kyateekengera mu myaka 5 egyasooka, n'atakyekengera mu myaka 10, n'atakyekengera mu 15? Kati ki kyeyalabye nga n'okugwa agudde? Gwe twala nti emabega waliyo ekizibu. Ye Museveni ye gwe mujooga, gwe mulowooleza okufa, gwe mwagaliza ebibi, yabakola ki? Nekyo tekinnakakasibwa. Museveni yali tanaba kujja wano ng'eggwanga lino lirimu okulonda. Yogera, ssebo. Mu gyekinana tebalonda. Okulonda kwali kutya? Bakugambye abantu bonna baali tebawagira UPC, babaterangawo road block n'otatuuka gye balonda, ne balangirira owa UPC. Naye can you imagine? Naye bannange, kino ekintu kigereza nnyo ku bufumbo. Omusajja bwakulabirira obulungi, gwe n'omufuula zero, gw'ogendako akusakata miggo. Newejjusa ate okomewo wano we wali. Otandika okwejjusa. Ebyobufuzi bya wano bwe bifaanana. Oyo tumumale. So kati mukyala Buchana, kubanga waliwo n'abalala abategeka okufuluma, baga nti essaawa yonna nabo bayinza okuva mu ggwanga. Omanye ebirimbo bibaweddeko. Buli lw'obeera mu birimbo bikaddiwa mangu. Bafuluma eggwanga babadde ki? Kalinayo nga mugamba Kiiza, Winnie Kiiza mbwadduse. Winnie Kiiza ni amunoonya. Winnie Kiiza adduka ki? Akalulu kamukuba. Political environment erabika si Anti nze nnungi. kyenjagala okutegeeza, bannabyabufuzi ba wano basula tebeebaka. Kati balina akabadi ke baagala okudda nako bakomewo nga bamaanyi. Mwami Yoweri Museveni abakoze ekisebo. Teri na mukulembeze aliddamu kukulembera wano nga Museveni. Ekyo nteekawo n'omukono gwange ne bagutema. Ye w'olubereberye, ye w'oluvannyuma. Lino ennene eddembe likoma ku ye. Nkiddamu kikuyingira bulungi. Eddembe lino bannayuganda lye balozeza emyaka 40 kuba tutwala 45, tebaliddamu kulirozaako kuba akajanja kaabasukka. Era abadiikuula mudiikuule mangu nga jjajja waali. Tosobola kufuna birungi mirundi ebiri. Ne bw'olinya akasozi bw'oti omanya wansi waliyo akaserengeto. Buli lw'ova akaserengeto bw'oti omanya ogenda kulinnya lusozi. Eddembe lya Mwami Museveni likoma ku ye. Ebigambo bino bandiba wendi mulibizzaawo ne mubiraga abantu. Teri muntu aliddayo kutujinya nga Mwami Museveni bw'atujinyiza. Naye ensi ekula. Ensi ekula, Rwanda lwaki tekula? Ensi zikula. Kakati ate olunalano tuyinza okugenda mu dictatorship. Tonkimisa wano. Naawe otya abasobola okuyoola? Anti ekyejjo kye mufunye. Olaba abaana bwe bakulira ewa jjajja, bwe bafuna muka kitaabwe ezibamba okwo okubatereeza. Yes. Baba n'omwejo Kati tuli mungi. wa jjajja. Oyagalira oyingirira, oyingidde essaawa 4 n'okonkona taata wo, oba okonko, naye lwawasa omukazi namba 2. Ogwo omuggo oguwulira n'otandika okudda ku emu, kye tugendako nga Uganda. Papalapa. Ate nze simanyi kulimba. Kubanga ebintu ebiri mu ggwanga lya Uganda si bya NRM bokka. N'opposition erina ebyayo. Gwe ekikutwala oleeta ebyonoona eggwanga, gwe ebibyo ogenda biteekawo nga lyonoonese. Abaali tebaagala Gaddafi mu Libya, olwaleero ebyabwe biteredde. Badduka nabo. Kale. Libya yatabanguka. Musabe nnyo akatabanguko, mujja kukasasulira. Ani asabye akatabanguko? Badduse bajja kudda. Oli ali mu bazungu abapokera. Temumuwa buyambi, mumusaleko eddagala, n'omutunuulira bw'oti. Anti Ssemujju yagambye mbu ye we yalaba Bobi Wine ng'afulumye. N'alowooza mbu bya muzannyo, naye kati Ssemujju yali yakakasizza. ayagala Bobi Wine. Lwaki ne? Bonna bali ku opposition. Opposition kye ki? Ebibiina ebiri ku ludda olwa Ani yasooka okubika nti Bobi Wine yadduse? Teyali Ssemujju. Anti ye mu Senga kusooka Ssemujju yali yabeeranga akanya ne Bobi eby'omuzannyo. Wine yali mutaddeko musisi. Naye munamwe mukule bagundi mutuleke. Senga Bobi Wine oba Kyagulanyi yali ayagala gundi Ssemujju. Yali mutaddeko musisi n'amwolongokera ebigambo byonna bye yayogera mu kalulu. Biri byabajja n'abajja naawe tulekeemu. N'okugwa kwamuswaza. Yali atambula ng'alinga Katonda. Mwami Museveni n'aluma amannyo. N'alyoka n'atusomera budget, naye yatuwanga budget bannaaye. Neeyamba ki? Engoye ono Genda otulage zayambala. akantu akali, ye yayambalanga za Buli mmeka. katikitiki, sente Ye bw'atyo bwe yajja. zisaasanyizibwa. Emmotoka ya miliyoni 4 teyagivuga ng'ey'ebisatu. Genda ku Swangali. Ye Swangali? Swengere. Buli w'ogenda wonna balaga Swengeri. Simanyi Swengeri, simanyi Swangali. Swengere yaguze. Anti abadde ndowooza abadde n'akamotoka nga yamanyira nga si ka Kati eye, no, by the way, tutandikire ku oyo. Ye Swengere? Swengere. Swengere, eyo emmotoka gye yaguze gy'abadde nayo. Anti mbaka wa parliament. Anti ezo ssente zaavudde bweru. Za gavumenti. Eggwanga lino okutuuka okuwa omubaka wa parliament essente zenkana bwe zityo yeeyagale. Teryamala kugenda mu nsiko ne balwanirira ensi eno n'egenda mu democracy n'owa opposition n'aba ng'asanyuka. Kati Swengere emmotoka gye yavuze yavudde mu ssente za Kyagulanyi. Za gavumenti. Ani afuga? Swengere mukozi wa gavumenti. Gavumenti bw'ekeera ku makya n'egamba nti omubaka wa parliament bamuwe emitwalo 20 gwe musaala, si ffe tusingayo ababaka. Musiimangako bye mufunye. Nate, Swengere n'obwa Swengere bwe abadde wali ng'asesa busesa bantu. Mubaka wa parliament kati. Yaguze emmotoka yenna ali bw'ati. How? Yadde Agambye muleme bannange. n'okugula. Eyo tuveeyo. Naye ezo ssente ziri mu mateeka. Omuntu mbaka Mateeka parliament gakolebwa ani? Parliament yekola. Parliament yawa? Ye Uganda. Ye Uganda mu gavumenti y'ani? Ya NRM. Kibiina ky'ani ekifuga? NRM. Tuba nti NRM eyagaliza. Leeta ekirala. Eyagaliza. Hey. Kati Kubanga kyogamba owe nti- NRM afuna n'opposition inaafuna. Nanti ge mateeka yo googera. Kyogamba Swengere bw'omugamba nti emotoka gijje ku kkubo kati amasasi gaago gavuga, Swengere dduka, awulira bulungi. Oba omukozi w'obunnyuka essaako. Obulamu bwe yagenzeemu Swengere bw'agenda okwebaka ekiro asabira Yoweri Museveni ne mukyala we bawangaale. Naye wano ebweru abalaga birala, naye munda ayogera birala. Kyonga ne Ssenyonyi asoosabira Yoweri Museveni ne Ssenyonyi ate mukyala we. yasinga, yali ku 400 ajja UBC nga yeeyita bisekezi. Ate Ssenyonyi yemuleke, ali mu kiti kirala. Kunguluka babalage bye mwagala okulaba kuba mwe Oh, mufaanana. kungulu batulaga bye twagala kulaba. Naye munda nabo bamanyi amazima. Essaala agiseesa nga esabira Kyogamba General Museveni. ekisanja kya Ssenyonyi ekyasooka 2021, akyali Ssenyonyi oli? Ah, ah. Wanjawulo nnyo. Ate katoyogera biki? Abo bonna basabira Museveni. Alina Awangaale. omukazi atunula ng'ettaala, ebibebi birungi bizibu. Bibeera buli kaseera biyogati Ai, ai, babiryamu ai, ai, mulundi gumu emotoka babisuula akomawo eri. ng'ejjudde bwefuuwa obugombe buno buvuga mu nviiri, omukulu ajja eri eddembe olijjawa mu nsi ya Afirika? Ate bangamba mbu eyiye tezikira ne bwetuuka wano Ate waba zikira wakumalawo etya ssaawa amafuta ga 5. gavumenti ya Uganda? Eh? Omuntu bakusasuleyo 5 miliyoni omwezi ogwo. Ojja Tuukirawo. Eno esaati tojja kuddayo gyambala nakano kasimu toli simu olwo. Ebyokulya bye bitannawera. Ebyokulya bye bitaliiwo. Bye bitannawera. Naye singa bibeerawo. Akaviiri akasalira Kenya, tewaliwo awa namukwata mu mutwe. Are you sure? Ne Ssenyonyi, Ssenyonyi ng'alimba nnyo. Ssenyonyi mwannyinaze, simwinaako nambwa. Akaviiri akasalira Kenya. Maama. Oba wano tebasobola mukwata mu mutwe. Alina engeri nze banaye nze ate Eh? famire ya Ssenyonyi banange ennyumira. Alina engeri gyakwata ku kikyala kye n'ekibebi. Ne bitambula. Neŋŋamba Museveni fuga taata. So General Museveni bw'atyo bw'asobodde okutambuza ensi. Museveni mulimu ejjusa nga temukyasola mulaba. Nati n'ab'e Libya bakaabirira Gaddafi. Wanudde wanu time Museveni ajja kuwummula ng'omuntu, naye baaba mujja kukakasa. Tujja kaaba. Ya Rabbi. Singa abaddewo. Musabe busabi Katonda kuba talemwa, naye buli muntu ajja kwejjusa Museveni Nalabye aliwa. Swengere ng'ayingira eggaali. Navudde ku Swengere nze nga akasaati ko kaswengere kayambadde ekikalu si yeyakulanga abalaalo. Ah, eh. Nagaye naye Museveni, Katonda yakuleeta taata. Weebale nnyo. Era twebaza Katonda eyawonyeza Janet Museveni. Ndowooza ezimu ku ssaala ezibadde zisabira Janet ye ye ssaala ze ssaala z'opposition z'aba Kati opposition. mwabaali babika mwazeewa? Bani abadde babika? Tonteekamu. Lumbwa, waliwo kye bayita lumbwa kibeereyo ebweru. Nabuno obulala buwujja bunyama, yafa dda, omulambo bagukwese. Okufa tekuliiko myaka. Buli omu ajja ffa. N'owolunaku afa, n'owomwezi afa, bwe bityo bwe biri. Tuleme ate naffe abe NRM ffe tetwagalizanga bantu kufa, kubanga eno ensi yaffe ffenna. Era nasanyuse nnyo nga ndaba mutabani wange bamuyita ani, omutabani wa Kyagulanyi omukulu? Solomon Kampala. Solomoni. Ha, Solomoni yatukoledde akalimu. Ng'akola atya? Jejejeje, yananisa omwana omuzungu akaweta. Neŋŋamba Katonda yeebalika, tebategedde nti mu nsi temuli bannamawanga. Hey, bitunyumira ffe. Era ne banaakoma wano tebajja kuddamu kusosola mawanga. Taata, taata Munyarwanda, omwana muzungu, osobola okuddayo n'ososola eggwanga lyonna? Tewali asosola ggwanga, mu batwalawo bubi ndowooza. Kale gwe batwale bulungi. Kuba kaakati nawulidde ne Kyagulanyi yennyini agamba akomawo kye bataakola kuteekateeka bantu, akomawo teekateeka. Luli yali kuki? Si mbuba luli Akayaga kaali kakyali kangi. Awareness, naye kati kuno mbu akomawo teekateeka. Naye nabagamba wano wano mu luggya luno, ne mbagamba nti ono omusajja afulumya alina condition kwafulumidde. Ono omusajja afulumya alina obwongo kwafulumidde. Omusajja ono bw'anaamala okuseetinga ajja kudda nga teri ayogedde. Era okudda kwe kunaatera, mission ewedde. Alina okudda yeetegekera 2031, kubanga eri mission alina ogimalayo. Era teri muntu alina ddembe nga General Museveni, teri muntu alina ddembe nga ffe be NRM. Omulimu gwaffe yagukola, yagutuukiriza, guwedde. Gwe walabyeko Rubongoya yamukomera? Ate tanaba kuzza. Bonna abasibwa si abategeka. Anesegereko omwana w'omulaawo. Naye yakoze emirimu, kuba kati yajjeyo abasibe abadde bamaze emyaka Ye emyaka yabajjeyo. 6. Weyabajjeyo. Ndowooza era y'omu ku bakoze enteekateeka. Yeebale. Bamake tebavuddeyo. Yagikoze. Finally. Naani yagenze naggulawo ekkomera ne bafuluma? Gavumenti era mulina Eh, yita naye mu process. naye yategedde nti waliyo gavumenti. Gavumenti weeri, ani atakimanyi nti Okay, teriiwo? that's good. Weeri. Yatukoze bulungi. Bw'abanga yagenze n'ateesa ne gavumenti ne babata, gavumenti weebale ne Lubongoya weebale, naye ate nabadde ndaba ono bamuyita ani? Machete. Oyo. Ne Machete yagamba babawadde yali amnesty. Avaayo yatugamba ng'avuyo akavaayo, abasooka omuggyako interview, yagamba nti okuvaayo kwaffe bakama baffe tebakusanyukidde era tebakkiriziganyiza nako. Lwaki ate bagenda ku kitebe mu press conference? Kati ate bagendewo. Amnesty. Bonna katemba mwereere. Tuli mu Kale muzannyo. teyavuddeyo nga wakitalo, nagenda ewaabwe ng'ali waggulu ku mmotoka, alinga akapiira akalaalidde. Bali tosobola mufuna emmotoka etegerekeka ne batamuwa Ate kino bagijjewa yaleka aguze gitwala. emmotoka, ekitebe bwe kifaanana. Bennyini abali ku kitebe abanene abagagga baali badde bamuwadde akamotoka mwaddirayo akategerekeka. Open roof akalungi. Kale totegedde nti babalimba bulimbi, babazanyirako. Wano tewaliwo opposition, wano tewali yadde. Abaali aba opposition abatuufu babakuba ne baggwawo. Nkiddemu mu Luganda. Ate bano balubongoya bwine Ah, bo naye bakola. Gundi naawe ndeka tonsokoola, olitegeera ebirimu abo ate olikaaba. Nyinza okukaaba amaziga. Tojja tukaabirira, tuleke oyo omwesonyiwa omuleke. Olumu olifuna amukubuulira nga sinze. Oba muba mukuba propaganda. Ffe tetufaayo, kale emugendereko. Kubanga bw'abanga yajja kukola mirimu gyammwe, lwaki ate mumwanika nti Ate atukolera? tumwaniseewo. Bampulira abasinga bagamba oya oya. Munda birala, kungulu birala. Kati gwe n'obuzaabuza ddi ensi ng'ate obijja eyo? Ii, waliwo enkiiko z'omu nzikiza, waliwo enkiiko z'oku makubo, waliwo enkiiko eziba mu bisenge, waliwo enkiiko eziba mu bisaawe by'omupiira. Kale tugende n'ekyo. So kati Machete ye yafulumye nga akaviiri akasalidde ddala bulungi. Muveeko naawe. Wamulabye ye? Bali mubaleke badiikuule. Kyetubaagaliza ekirungi nti baavudde, era nze nsabira n'abasigaddeyo baveeyo. Baveeyo. Kubanga bano ababazanyira ku bwongo si bye baliko. N'ababakwata bayinza obba nga babakwata tebalina musango guli awo. Nze sibimanyi ebyo, sijja Ne babayoola. commentinga ku kye saagendamu. Ne babadde bateesa nze saabaddeyo. Naye mukyala Bukyano oli wa NRM. Nnyo. Kweyogera ki ku nsonga y'okukuuma Dokita Besigye bw'atyo? Bamuggyako balooya, balooya, looya w'omu bamusiba, embeera mwali essaawa ya leero. Besigye NRM, Besigye President Museveni bamukwata tasonyiwa Besigye Dr. bamukwata bamutwala ku kitebe ky'N R M. Anti NRM yeefuga. Anti gwe lwaki oŋŋambye mbu bye NRM? Anti gamba Bamukwatira gwe ki? oli wa NRM. Anti bamukwatira ki? Bamugja Kenya. Lwaki? Nange leero kanfuukeko omutesiteesi. Gwe obinoonyerezaako Ate lwaki ennyo. ofuuka omutesiteesi? Bamukwatira ki? No, bamukwatira ki? Kyebaliko kati ndowooza Olugambo lugamba ki? Kyebaliko mu kuzuula. Kkooti kyeyagala okuzuula. Besigye lwasoose okuvuganya Museveni ku luno n'okuvuganya teyavuganyiza. Teyavuganyiza, naye tosobola no. 2-1. N'atuuka n'okugwira mu Besigye kaduukulu. yavuganya Museveni. Bbiri, bbiri Bbiri mukaaga mukaaga. n'amuvuganya. 2011 n'amuvuganya. 2016 n'amuvuganya. Ekiseera ekyo lwaki tewali yamukwata? Naye baamutwala nga bamujjanga mu kavuyo ne bamukomyawo n'adda awaka. Olowooza lwaki bamukutte kati ng'aweddeyo, nga n'okuvuganya kuweddeko abirekedde Kyagulanyi? Lwaki lwe bamukutte? Gwe nga Munnayuganda olaba ki? Kubanga si yavuganyiza Museveni 2021. Si yamuvuganyiza 2026. Gwe ensonga ki gy'olaba ng'omuntu lwaki kati ssaawa zino ali mu kkomera? Gw'olaba ki? Sirina kye ndaba. Bw'oba olina omusango ne bagamba nti omusango gugenda kuwulirwa, ng'omuntu osaba Katonda n'ogamba omusango kaguwulirwe neeyimirire. Lwaki yatuuka mu kkomera n'atandika kukola bye yakola? Vumya omulamuzi, akubye emmeeza, akoze buli kimu, olowooza lwaki byakola ebyo? Naye omuntu akkirizibwa okutwalibwa mu kkooti ne bamugana olonda looya we? Waliwo omuntu akkirizibwa okubeera mu kkooti n'avuma omulamuzi bukyokira olaba ensi? Yavuma ki? Kigambo ki kye yavuma Ii, omulamuzi? sikwagala musango gwange, waliwo Aba omuwulira. muvumye oba bamugamba mazima? Tomwagala ngaani? Abalamuzi gwe obeesalirawo. Conflict of interest. No, gwe obeesalirawo abanaawulira omusango gwo. Kubanga Waliwo senga omulamuzi gw'olaba nga senga kaada. omulamuzi ono yali amulese n'awuliriza omusango nga Bannayuganda ne tujajinga. Ne tugamba naye omulamuzi ono alina oludda. Omulamuzi okusinziira ku mpisa gy'ayisaamu Besigye, ate okuba ng'alina sayidi, omulamuzi ono si mulungi. Naye n'omusango tegunnawulirwa, tewali kyakoleddwa, gw'ogamba nti omulamuzi simwagala, yamukola ki? Lwaki tokkiriza nti emabega eyo yonna waliyo ekintu ekinene ekikwekeddwa? Naye yennyini lwaki togamba nti amanyi bye yakola? Naye okutwala omuntu emyaka ebiri n'okusoba Emyaka mu ebiri abantu kkomera. babeera mu makomera n'e Bulaaya. Mandela yamalayo mwaka bya- Anti banga. burden of proof eri eri state ebeekutte Anti alinda omuntu. aleme kukola ffujjo bawulirize omusango gwe guggwe. Meaning the state Kubanga egenda lwe banaawulira okukutwalayo. omusango yatabuka. Mpa ensonga lwaki? Lwe banaawulira omusango, oluusi Anti bamuwe ne bail. bamuggyako balooya. Ani yabamuggyako? Kaluwa bamugana okuyingira, Lukwago ne Anti kati bamukwata. bw'obanga ekitongole kyaffe ekisomesa bannamateeka kibanga ekitaliiwo. Oba baganya ow'ebweru okuyingira, Uganda tesomesa bannamateeka. Ky'ogamba tetulina bannamateeka. In fact, nalabye n'omusango guli Arusha. Let us be fair. Tanzania bawadde Attorney General ndowooza oba nnaku mmeka okuwaayo defense ye. Anti ekibuuzo Uganda Law kyange. Society Weebale yaloopa nnyo. gavumenti ya Kati Uganda. ekireeta Kaluya kiki? You can Bannamateeka hire be any tulina lawyer wano bamanyi gw'oyagala. abakugu abakambwe. Kiki ekikuleesa kali akakazi k'e Kenya? Ate ako kakambwe nnyo. Kakambwe kwani? Oyo mu criminal law muveeko. Muzibu. Balina amakulu mwe muwaana ebyekisiru. Akoze eki? Omulamuzi Baguma akoze eki? Ayinza obba kaada mu musango Anti nga kaada sooka oleke baguwulirizeyo lumu kale. Tutegere nti omusajja ono ebimukaabya bituufu. Naye amateeka ga Uganda gagamba nti bw'okwata omuntu, state bw'ekwata omuntu eba erina obujulizi bumuvuga mpaka mu kkooti. Bw'onkwata nga nomaza emyaka 2 n'okusoba nga ontaddeyo, naye nga tolina bujulizi, kitegeeza ki? Sirina bujulizi, leka tugende wali batandike okuguwulira bubule. Ensi etegere nti Besigye bamukwatidde bwereere. Leka batandike okuguwulira obujulizi bubule. Ffenna tujja kuvayo tugende nti banaye Besigye mumuleke. Naye gwe n'okuwulira tokkiriza. N'okuyimirira mu kkooti omulamuzi ayogere tokkiriza. Now what to do? Ate tekitegeeza nti munnamateeka awo tazza misango. Bw'aba nga Oweekitiibwa Lukwago naye yazza omusango, ofuna abalala. Anti Basegona wano tebaliiwo. Si be Anti bawolereza ekyo bakivuga. kyayagala, ayagala funa balala, naye bano bagala ffe tukuwadde Teri bano. amugaanyi, bamuleetera abalamuzi simanyi balooya bameka, 1000 bimeka. Era abo bonna abo bonna abalamuzi abalooya be baleeta batabani ba Museveni. State ekuvunaana, Abe ate NRM ofune be babazaala. Public lawyer, public defender nti. Gundi oli muleke katulinde ebiddako. Kati gw'olinga agamba nti ono Besigye yeeyisa obubi. Kale yeeyisa Yalina bulungi. okutereera mu layini. Yeeyisa bulungi, kale yavuddeyo. Buli stage gy'obeerako weeyise bulungi osobole okwanguyirwa. Senga awadde bannayuganda chance ne tuwuliriza Baguma by'ayogera. Naye tetugifunye. Nkiddemu? Bandabire. Anti Baguma yeefudde Bikolera judge, prosecutor, lawyer, Kale. buli kimu kyonna kyonna akikutte. Kyogamba Baguma ye yagoba kali akakazi k'e Kenya. Kani Kamatha? Ye yakagoba. Gavumenti. Omulamuzi Baguma. Ye yagoba Kaluya. Gavumenti. Ate gavumenti ye Baguma. Gavumenti ya Uganda terina misango gyali gigisinze, n'ogirabako nga gigisinze. Naye no kesi ya njawulo Acha kelele yako wewe. mweje emisango gy'oyogerako. Wewe tomuvaako nze ngenze n'okugenda. Kakati tugenze ku Toyina kalulu ebirala. ka LC2 akabaddewo. Owaye ewaffe kayiise. Bwe mutyo. Ewaffe kayiise bagenda kuddamu kadde. Eyo side z'e Kasubi. Ewammwe kabadde katya LC2? Kamaze dda kawedde. Katya? Anti nze ekirungi kye nnina. Akalulu ka LC2 okaseetinga okyali ku ka LC1. Aka LC1 ke kaseetinga LC2. Bw'osanga parish abagiwangula ba NRM. Obeera kusiwa ddiiru nti n'agenda okuwangula LC2 wa NRM. Era twagenze okuva mu kalulu kano nga NRM erina ebitundu 92 ku parish za Uganda eziwera 10,000. Wangi? Ebitundu ebisinga n'okuvuganya tebyavuganyiza. Naye nga bakandideeti bonna ba NRM. Ng'e Kyetubagamba NRM nti obuyinza bukyabali wala. Egyo gy'emirandira egigenda okunoonya akalulu ka bbiri asatu mu gumu. Emirandira gya gavumenti ye NRM kyekibi ye LC1 ne LC2. Omusajja akukubye hands down. Osuubira kukajja wa luli. Kuba ebintu basetinga bisetinga ekiringa bw'otandika ekibbo oba omukeeka. Yes. NRM Ongambye nti mwagala ebitundu 92. Sina byokka. Kuba ne Lubaga yamuwangudde. Lubaga ono gwe tulimu. Emiruka 13. Oguli gwe tulinda ogw'e Kasubi nagwo Tamale gwe yalwaniddemu ne munne. Naye Tamale badde bakamukubye. Saabaddeyo sijja kusala musango. Anti nze nkuwa Katulinde kuva ku kaddemu. source. Anti mu nsi teri gwe bawangula n'agamba nti bampangudde. Gwe tokimanyi mu mutima gwo. Eryo erisajja eryo likyemanyi akatale k'e Kasubi Ate lyadde lwaki limukubye. oliyita lisajja? Ga nti omusajja w'omu katale. Omusajja w'omu katale, yadde amukubye. Omwami w'omu katale k'egundi k'e Kasubi, K'e kozi Kasubi. bamuyita biki? Owa ye Ye Zibu. Ye Zibu. Tamale okkirize nti Zibu yampangula. Musobola okukkiriza Tamale n'awangulwa. Nawulira si wa piso. Nze simanyi bintu byo gw'omanyi gy'obijja. Kwagala yawangudde, baba bakaayaniddemu, bakaddemu. Bakalwaniddemu se Anti bakaddemu. bakaddemu. Kakambwe nnyo. Bakaddemu kubanga era babadde babalonda tebaafudde. Kati obulala bwe mwawangudde mu Lubaga bwabadde mazima na Ate bwenkanya. gw'olabyeko olutalo, si gwe munnamawulire? Gw'onsinga okuba munnamawulire nze onkyaza bukyaza. Walabye olutalo lwonna? Era twagala kuyozaayoza Kitatta Ibrahim. Kitatta Kitatta ono yali owa akyali NRM, mu yali NRM. chairman wa NRM owa Lubaga. Ono Era yali boda boda yawangudde 2010. gundi n'ajja. Yawangudde obweru sittu. Bambi musajja wa Yasookera anoonya kwero we si wano, kati yeekwata. yafuuse wattu, anoonya we yeekwata. Ati kikyatayina. Kikyayina. Anti kitata kikyatalina, asula wuwe, yeeriisa, yenywesa. Kati Obulamu okuwangula obutwala bwotyo? Eh, bwe mbutwala. Oba omusajja alinga mu biliyoni ebiliyoni za Ate sente. biliyoni yazijjangawa? Yeekoleranga. Ii, teyali Mwe mu tubeere b'amazima, bodaboda ah. 2010. Bodaboda Ne Kayihura. 2010 gye yali alya. Hey, Ate kati Kayihura omugamba mbu kiki oyagala? Komaawo. Weeriisa, wenywesa. Leeta ekirala. Olina faamu etudde ku square mile namba. Ebyo bimugamba essaawa zino nga talina position y'amaanyi. Kale katusabe. Olina omulamu omulala oba okooye? Omulamu tukyali ku guno, ndi mukwewuunya maanyi NRM amanyi. Anti NRM bwetyo bwezeekulembera ensi eno. Olwedde akaduuka 2031 twakamaze dda. Eh, ne ku bwa president. Akaffe katandikira ku LC 1. Ne ku bwa president mwakamaze dda. Dda abo bebagenda okanoonya. Ebyalo biri 70,000 n'obugwamu, emiruka giri mu 1,000 n'obugwamu, byonna twabiwangudde. Eyo ye system egenda otandikira ab'emiruka bwe bagaba sente za parish model, ab'ebyalo bwe bakuuma abantu ku kyalo we bali. Byonna twabikubye dda, muli ku zero. Ku bunafu bwamwe twabubagamba. Ku babaka 500 n'omusobyo mulinako 49. Kati we muli mu nsi temuweza yadde 100, kyokka muli eri mulimba Amerika ne Bungereza mwawangula akalulu. Ebikolwa by'akalulu obirabira ku bantu oba osimbyewo oba muliyigadde ebyobufuzi. Mukendeze ku njaye. Leeta ekirala. Njayi tonywa nyingi. Gundi nkooye. Ate ongamba leeta ekirala, ate ongamba nkooye. Kiki kyekikoye kyekikoyeza? Lwaki ekintu kimu tukimalako eddakiika 30? Ate eddakiika 30 tetunawa namala wano ddakiika 30. Okyalina ekirala twatandise. kyombuuza oba ntambule? Mukyala bukyana, kiki nga weekyanze mangu leero? Nkooye gundi, nze ndi mukoowu. Gali aganye okujja mu kakiiko. Eh, ye wamma nalabye gundi ng'agamba mbu bagenda muyoola, naye muwadda kiki ekimwogeza bw'atyo? Katulinde bamale omuyoola, soogerayo birala. Mbw akakiiko kalina amaanyi n'obuyinza obukwata. Nga ddi lwe kaali kakoze? Naye Wangadya Ssenyonyi we bamwagazaaki? yabeererawo kakola ki? Ebyo sikyayagala nabitunulamu. Wangadya naye bamwesonyiwe. Bamwagala mulyamu sente. Eh, bo kati omanyi kati bamwagala bamuga ova ovaayo otya Ono gy'oli. ow'ekyaddondo n'emba eziguddemu. Eh, ye kati ayagala juguli. Eh. Kati bamuwadde ka intero Babakangakanga nti babaze mu nzikiza bafune kye bali. Eh, naye nze era ne bawa kitongole kakiiko ka palamenti tekankangakanga. Kiiko ka parliament kaali Nze nkubuulira, tekanjijjaawo. Kakulemberwa opposition, tuweeyo kimu. Walaba Ssenyonyi nga yakajjanga mukambwe muzibu n'aleeta Naye abantu yasima. Ndaga kye yakola, ndaga kye yagusa. Yatulaga nti bamutulaki. Ah, kale tukomyawo. Yakoma mu siniya ya 6. Miliyoni 100 mu ameka zagenda, 1 billion n'obukadde obugwamu zagenda. N'atulaga nti yasaba na mulimu. Amayumba ne gasituka, n'ono ayagala kusitula ku mayumba ow'ekyaddondo. Tewali kyamagezi Naye kiri erikazi lijja muwa ssente, siri eryalopa banne baalyo bano basise namuju. Lijja kuzaala. Eh? Nze nkubuulira, terijja muwa ssente. Naye mbale nsaba munte. Oyagala kudduka? Obudde nga badde bukyali. Kakati mbadde nkyalina ensonga ya Iraani. Yabadde ki? Eya Gaza. Ah, Amagye gaffe ebyo mugatwala sibyagala. Gaza kati. Tutwaleyo abantu gwe. aba NRM. Tutwaleyo gwe. UPDF yaffe kiki ekigitwaza Mwenyini muze Gaza? mutugamba Eh. nti America e super power. America super power. Super power kuba buli nsi erinayo amagye, si kirala, si binyeebwa bye Kati, aha, batunda. kikyogezaako tegeeza. Ate kati lwaki ensi yaffe ekuze bwete erina amagye ag'amaanyi n'ensi zigasaba abagye babayambeko? Lwaki ogaana? Tewali aganye. Ee, baleke bagende. Waliwo amagye mu gundi mu nsi zino, waliwo amagye ga Amerika gye gatali. Basalamu ne regions ne bagaa nti enkambi ya Amerika ejja kubeera wano. Abaffe bagenda mu ebyo okuyamba abantu g'olumwaki. Lwaki mugenda okwaba mu Amerika babawe amagye gajje gakuba Uganda? Lwaki ontwala nnyo nga lwaki Anti gwobuuza ontwalira awo? ebibuuzo by'ekikoowu. Hmm? Eh, Naye gwe tewali gavumenti yenale mukyekola gwe nogamba nti sikyagala. Nga kiriwa kye wambuuziza? Nyanukula byombuuziza. Kati ngisiiga enziro nga tombuuziza bigikwatako. Segisiiga nziro. Eh. Okutwala amagye nkiwagira 100%. Gagende mu Gaza. Amagye g'ensi zonna ezikuze ekikufuula super power, ne wobeera ku muliraano, kasooba ng'otema amatooke go mu lusuku lwo n'owa baneiba babadde basuza enjala ne balya, oba ofuuse w'amaanyi ku kyalo. Ekyo kituufu. Eggwanga lyaffe Bakabejja. bweriba nga lirina amagye nga n'abazungu basaba nti bane Uganda etuwe ku magye, osalirwawa? Naye kati kitegeeza ki ekyo nga Trump bw'akwata essimu agikubira General Museveni Eh. natayogera na Bobi Wine ali mu Oyo naye America? mukoowu. Oza Trump mwebafu. Trump basooka ne batuula ku mmeeza ne babuuza Uganda eyimiridde etya, ne bagamba nti bannayuganda gye bali beetaaya, temuli yadde olutalo. Ne babuuza nti Museveni ono gwe bayita omubbi w'akalulu alina ababaka bammeka? Nti alina 400 n'omusobyo. Nti ate bano? Nti ate bano nti balina ana. Kati ne bwobeera ggwe ate n'ana gava mu kitundu kimu. Kati kyogamba Trump bebafunyo oli bamujajinga dda ate n'oli si byaliko naawe. Ebyobukulembeze. Ah, ah. Nene mukyala bukyana Oli ate agusa tomalamu sitooleze, maanyi. ngumazeemu maanyi ki? Bobi Wine asoba nga tali ku bya Si byaliko, si byaliko, kankidde namu. Tewamulabe ng'agamba ababaka bamuliremu olukwe. Be yalagira balayire. Banoonya naye akalulu. Bo ne bawangula ye n'agwa. Ne tulinda abagambe nti temulayira. Najjanga wano ne mbyogera. N'abagamba mulayire. Ne bamala okulayira n'abagamba leader opposition ye Ssenyonyi. Ne baddayo ne bamwongera ekisanja. N'abagamba kati bana engeri gye nziruse ze Duriga yagenda okunsikira. Ne bamuteekako omukyalo oyo. N'agoba ne bafuutu soja n'abagamba siddayo balaba wano ng'afunye amaanyi ga Kyagulanyi. N'amala yatuusa akaseera n'agamba nti aa kati gwe Zedriga wano nkuggyeewo. Nambeshe ye Nambeshe? Nambeshe. Nambeshe jangu. Era babaka ne bawuliriza mukama waabwe ne bateekako Nambeshe. Ne batuuka temu n'abakubira essimu n'abagamba nti bane tuddeyo mu iPod essente nnyingi ezo tezituyitako. Ne bagenda, kyokka abagenze mu iPod nga Kyagulanyi tamanyi. Kati gwe lwaki agamba ababaka banvuddemu? Bamuvuddemu kiki kye yayogera ne bakijeemera? Yabagambako nti temulayira ne balayira. Yandiba kati ng'ali mu kakasente wonna wonna we kali. Olimanya ekyamuleeta n'enzija yo oli kaaba. Eh? Nkikomezaawo. Era buli amugobera bw'alimanya ekigendererwa kye bakiyajja. Batandise okimanya. Ojja kuwulira. Mpola mpola. Gumiikiriza kati waliwo omubaka wa Nuupu gwe atasasula ssente okumuwa kaadi. Mbadde manyi Kati Nuupu ng'omaze yabawa okubanyagako ogwo omusimbi gwonna ogwakaabya Kaweesa n'aggwako ennyama n'afuuka amagumba. Ababaka bano oyagala bakole ki? Bagaana obeera mu palamenti? Nze mbeerayo wamma. Wemba Kati nakuwa nga kituufu nakuwa, oba tobinyumiza nenya ki? ebyo. Omanyi amabanja ge baasigaza ababaka abo? Mayitirivu. Omanyi ssente ze baasasula ofuna kaadi? Kati oyagala bakole ki? Babadde balayira ng'ozina. Babadde balonda leader opposition n'ogamba maze. Babadde balonda simanyi biki n'ogamba mpangudde. Kati otugamba ki nga Bannayuganda emitwe gyaffe ogiyitamye bafu musajja ggwe? Kyogamba emitwe gyaffe gyawumba. Emitwe gyaffe gyawumba. Ate kati nze onkubira ki? Ate lwaki osirika? Ate nze nsirika oli mu kubuuza wuuyo gw'oyogera naye awo ye aba akulaba. Aha. Kati nja kwebaza General Museveni eyataasiza Nameere ne Balamu olutalo lw'ababadde babazimbyeko akayumba. Saabagamba nti Nameere ne Balamu yakuba Nameere. Yamukuba atya ate? Gwe tomulabe bw'abadde amupanga obuzannyo. Omuntu yenna njagaza emirembe n'obutafuna luyi. Tonkuba. Ku Nameere ne Tonkuba, Balamu. tonkuba. Mubaleke batulage obubbi we Muvuddeko, buli, muvuddeko. batulage obunyazi buliwa, batulage ababbi baliwa, batulage nti oluguudo ono lwalibwa ssente zaali bwe ziti, n'omusajja omulala gwe ngattako kati nina abantu basatu. Nina Balamu, nina Byamukama, nina Nameere. Njagala kwebaza Museveni okutegeera n'ategeera nga paka n'ebifo wansi ku ground. Yagambye nti Nameere ono gwe mulaba baali bagenda na kumutta. Museveni bw'atyo buli bw'akuwaana aba agenda kukuba mu maaso. Yawaana Anita Among. Ng'ani gwe yakuba? N'amukuba. Acha wewe. Ng'alina emisango gye. N'atuuka n'okusitula ennyonyi mu operation n'eyambuka mu bbanga. Olina ebizibu byo ng'omuntu naawe. Tewakyegendereza. President yayogedde ebigambo bino ndeka mbimaleyo. Njagala bitegeeza Bannayuganda nga mpita mu mukutu gwo guno. Twabadde tulaba entalo eziri ku mukyala Nameere oba Honorable Nameere. Zasookera ku mmwanyi. Ne tugamba owaayo osanga ab'emmwanyi babanja. President Museveni n'akwata obukadde ebikumi ebi n'abuwa Balamu. Ne basasula 150 ne bafisaawo n'aga. Ne bagamba nti bagawe mmwanyi naze Bulegeya. Ne bagamuwa. Tebyakomyawo. Ebyo babadde bakabisasula ne tugamba kati olutalo luwedde. Ate ne basitula olutalo lupya. Kati gwe ng'omuntu naawe obuuza bino biki? Kubanga mbanga President yagambye buli alwanyisa Nameere ne Balamu alinga bulwadde bwa siriimu. Obulwadde bwa siriimu bwe bukuyingira mu mubiri kye busooka okukola. Kutta Butta busuwa. obusirikale bwo bwonna obubadde Bw'omubiri. obadde bulwanyisa obulwadde. Bwonna bwonna ne bubutta. N'osigala nga buli ndwadde ejja ekujooga. Nameere ne Balamu mugende mu maaso, muyambye Bannayuganda, ensi ebeesunga, era nja kwanukula Rwamushana, simanyi Rwamushana. Rwamushana ki? Rwamushana ono abeera Charles? ku reediyo. Yagambye, gwe Balamu, emizindaalo gyo giri mu kukola kuba weesasula ssente za gavumenti. Mutuufu. Kakati Balamu aweereddwa obwa minisita bwa local government. Atambula eggwanga lyonna. Agenda otuuka wantu nga ne ku disitulikiti kwe yagenze kwe yasuubidde abantu abiri nga bali mu mitwalo egi, ng'ensi n'ensi emulinze. N'agamba nti ebyuma byange kangende njogerereko. Era Balamu yabagambye nti buli alina obukakafu nti emizindaalo gino gisasulwa gavumenti abuleete. Kitegeeza ye agitaddewo buteesi. Agitaddewo kubanga ayagala kwogera ensi ewulire mwoyo gwa ggwanga. Balamu nga mwoyo gwa ggwanga. Bwegenda olabe Nameere abantu basanga bamulinze. Buli watambula ensi babayita wano, babayita wano, nabo bakoowa. Olaba nange ayogera just ku mukutu guno nkooyi. Edda Balamu nze kati Nolwekyo mukole omulimu gwammwe, muve ku bayaaye, muve ku balyankuzi, mukole ekyasuubirwamu okukola. Eggwanga lya Uganda ssanyufu ku lwammwe. Naye nga tonabakwata simu yokuvaawo, balekere awo okukwata abantu ababbye 700,000, ababbye 2000. Wali bagendeko mu bitongole byama, bagendeko mu wakisi munda omwo. Nga kitongole ki? Bagaba contract. Wakisi Bagende mu bagende mu procurement. Sooka n'owulirize. Naye mbu bakutte omusomesa, simanyi ali ku payroll ya gavumenti, naye amaze akabanga tasasula, tasomesa, Anti kati obulwadde alina gwe obulwadde yaleeseewo bw'olina buli bumu. mbu nga amuyambako, mbu oyo ne bamuyoola. Obulwadde bw'olina buli obwo. Trillion Ebyo 10 ebintu zibula buli ebyo olaba financial year. Ssebo, bw'oba ogenda okunaaba omubiri, amazzi togasookeza ku mubiri gwonna. Otandika mpola ne face, n'owunzika ng'omubiri gwonna gutukudde. Ekyo kyonna tebaali kitegedde nga tebamaze kugenda ku ground kulaba kiki kiriyo. Ekinaava ku ground ne kye bazuddeyo kye kijja okulumba paka munda wali. Bw'obayita beebafu. Naye batereere, batereere. Bw'oba onaaba ebigere ate oba tonaaba face. Kubanga sente Ebintu nnyingi. bino byawulemu. Sente nnyingi zibula. Ezo zo waali zitegedde Pa otya nga financial year. tebazze? Anti kati auditor general. Ye auditor general. Ate obuuza nze kati. Olwo Ono tosembye. Muwanga, yadda mukyamuwanga. Bonna babbi bali eyo. Auditor general. Ripooti ye gy'afulumya pa financial year eraga trillion 10. Lwaki tebafuna ripooti eyo ne Kakati batandika bw'ogenda olaga mu ssomero zibulira wa? lindako, bw'ogenda mu disitulikiti katuyite Kampala, n'osangamu amasomero ga gavumenti nga 100. N'osanga amasomero ago gavumenti ebadde emanyi mulimu abaana 10,000. N'okizuula nga mu baana abo n'ebitaano tebikola ki. N'ogenda ng'ogatagata eggwanga lya Uganda lyonna, olowooza oba otaasiza ssente mmeka? Tubeebaza. Kubanga ne auditor general naye abala ggwanga lyonna. Naye kati batereere muko. Bajja batereera dda, Batereere naye muko. mubawe obuyambi muleme kubalwanyisa. Bayawukanye kati. Buli omu Okwawukana kye ki? Baali Kye ŋŋamba, bafumbo. Tebakyatambula nga bwe badde batambula bonna. Buli omu kati Banaatambula agenda bonna lulwe. eggwanga linaaggwayo ddi? Ekyo kye baba bakola. Omu bw'akwata disitulikiti eno omulala kubanga bonna kye bakola kye kimu. Naye teri babalwanyisa. Kkooti bazikola ddi? Onoonyamu jangu. Bo tebalina kkooti olwedde. Bwe Kale, bamala okusonga tugenda ku muntu kukoma wano nga CID olwaleero. etandika. Tujja kutandikirawo.